Omulamuzi w'eddaala erisookerwako John Francis Kaggwayo wa Kiso asindise abantu bataano ku alimanda mu kkomera e Kigo ku by'okujingirira ebiwandiiko omuli endagaano n'ekigendererwa eky'okwezza ettaka lya Dr. Matovu Stevens eritwawula. Abavunaanibwa kuliko ssentebe w'omuluka gw'e Lukwanga, Mbowezaaki Fred, Defence Ibrahim Mutebi, Joel Mukasa, Tony Segirinya ne Derek Sensumba nga kigambibwa nti 25 ogw'omunaana mu mwaka gwa 2016 baajingira endagaano ku bulooko 283 poloti 52 erya Dr. Matovu wabula ng'omusango bagwegaanye. Endagaano y'okutunda ettaka eri ku bulooko 283 Omulamuzi mu ngeri y'emu bano abasomedde omusango gw'okujingirira endagaano nga kigambibwa nti nga 24 omwezi gw'11 omwaka gwa 2022 Mukasa Joel yajingirira endagaano y'okutunda ettaka e Mmengo Bulange. Era omulamuzi abasomedde omusango gw'okujingirira ebikwata ku ttaka lya Dr. Matovu omusango bazza mu mwezi gw'okuna omwaka gwa 2022 omusango ogw'okuna ogubasomeddwa gubadde wa kusaalimbira ku ttaka lya Dr. Matovu wabula nga byonna babyegaanye. Omulamuzi abategeeza nga bwe balina eddembe okweyimirirwa kyokka tekisobose oluvannyuma lw'omuwaabi wa gavumenti obutabaawo era basindikiddwa mu kkomera e Kigo okutuusa nga 5 omwezi guno. Kitegerekese nti abawawaabirwa bano baakwatiddwa akakiiko ebyettaka mu maka g'oba pulezidenti akakulirwa Brigade ya General Moses Lukyamuzi oluvannyuma lwa Dr. Matovu okwekubira enduulu. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko ne Dr. Matovu ng'asaba bwenkanya. Tunoonya bwenkanya. Abantu bano bakwatibwako. Beerimbise emabega w'abapoliisi abakola abantu abakola mu poliisi. Hamza Kamala akulira okunoonyeza mu kakiiko k'ebyettaka mu maka g'oba pulezidenti yennyamidde olw'abakulembeze abeenyigira mu kibbattaka ne yeerayirira nga batagenda kukkiriza bikolwa nga bino okugenda mu maaso. Abantu bafunidde nnyo mu bubbi obw'ettaka. Omukulembeze w'eggwanga yateekawo akakiiko kano kulwanyisa bubbi bwa ttaka naye tugenze okizuula nga n'abakulembeze nabo bafuuse babbi. Isan Mutyaba yakusakidde gwino okulaba Bukedde TV.